Kakati, ah, John Black, ono ya kupido mna kustage kate, bolo zi, bazi kukule. Wane Uganda wachikuba wachimuchi nja kusaidio by the way. Yomuku wafuku kabaliko. Yaze kustage na adigiza abantu muziki, na adigiza abantu muziki, na adigiza abantu muziki. Okugenda okumaliriza, ngo muziki gudigize gwasuseko obungi, ogenda okumaliriza ng'abaana bamuse wansi mbikopo mavivi. Wetegeze nye kyabadde ngo mwana nyiga bawuloziza John Black kwagala okuzaza. Oyo gwe mulabako oyo oyo oyo. Soka wetegeze clip obulungi nnyo. John Black, okumira ndiko okweyongera kuba enkuta gye bakuttemu eyo. Next time bajazaza gwono manye kinazaala. Ekitegedde naye nga ebyabadde nabyo gye twatambulidde ogenda okusinga John Black gy'adayimbidde abaana bamukwata ebikopo. Ekopo temagala bifuula amasowaani. It was really wonderful and enjoyable. That is how what happens in Uganda. And that's how we do it. Mwina je musinza fono yogu tuyogubeida wani Uganda. Singa lubeida nga wanda kulukulu. Nyo John Black yono yomu kuwa antu. Bota sora kululinga out mchendishu ni saa ena kuzunu. Jari kaa kuwa na kuwa na kuwa insine kula chii. Insine kiri za John Black akuwa. Taina guwa lika wansi.